Olunaku lumu mukwano gwange yali akulira obuweereza obwa Springs Rescue Mission yankubira essimu n'agamba nti yali ayina muwandiisi we eyali ayagala okubeera ng'ajjuzibwa Omwoyo Omutukuvu nti yali agenzeeko makanisa ag'enjawulo kanisa ezo ezirabika ez'Omwoyo ez'abalokole zonna ezo kanisa ezo ez'ab'Omwoyo ng'agezaako okufuna okubatizibwa okw'Omwoyo Omutukuvu baamusangako emikono okutuuka kata emikono gimugje n'enviiri ku mutwe bwatu n'amaliza nga tafunye kubatizibwa Mwoyo Omutukuvu. Kakati n'ambuuza nti oyinza okumuyamba, ne mugamba nti nnali agadde nnyo okwogerako naye. Kati bwe ntyo n'engenda mu buweereza bwa Rescue Mission ne musisinkana, ne mugamba nti Debbie, lwaki wali agadde okubatizibwa mu Mwoyo Omutukuvu? Kigendererwa ki? Lwaki oyagala okubatizibwa mu Mwoyo Omutukuvu? Kati nalyo kambulira nga bwagenze mu kanisa ag'enjawulo ate nga tafunanga kubatizibwa Mwoyo Omutukuvu, tasobola kwogera wadde mu nnimi n'ebyo byonna ebifaanana bwe bityo. Era ne mubuuza nti lwaki wali agadde okwogera mu nnimi? Lwaki wali agadde okubeera ng'obatizibwa Mwoyo Omutukuvu? Nze ndowooza tukoze obutali bwenkanya bungi mu mubiri gwa Kristo nga tugamba abantu mbitaga okubatizibwa Mwoyo Omutukuvu, naye nga tetubanyonnyodde lwaki na kigendererwa ki baki babatizibwa Mwoyo Omutukuvu. Kati nno olunaku olwo ne ntula wansi ne Dabi nitandika okumulaga nti okubatizibwa Mwoyo Omutukuvu kwali kwa kuweebwa maanyi ogw'okuweereza Yesu nga bwe yakyogera mu bikolo by'abatume sula esoko gino olw'omunaana nti muliweebwa amaanyi Omwoyo Omutukuvu bw'alikka ku mmwe era muliberwa abajulirwa. Kino kyakubako amaanyi okusobola okubeera omujulirwa okulaba nti olaba ebyamagero ng'oweereza eri abantu. Era olulimi olw'okusabiramu tera okujjira kubatizibwa Mwoyo Omutukuvu, kati ekyo kiki nnyo kye kitegeeza? Kubeera bubezi na kabonero kugwe nti njogera nze mu nnimi naye ate gwe toyogera, kati kiki ennyo ekikulu ekiriwaawo? Ekyo si kye kitegeeza. Kati bwe ntyo ne ntula wansi ne Dabi ne ntandika okumunnyonnyola. Kati bw'ono obikula nange mu Bakolinso ekisooka essula ya 14 njagala okubaako bye nkunnyonnyola awo. Lwaki kikulu nnyo okubatizibwa mu Mwoyo Omutukuvu? Era ngeri ki ekiyinza okukugasaamu mu bulamu bwo? Era okulaba nti ngeri ki ekintu kino kirimu eky'obwa Katonda? Si kintu kya muntu buntu, kino si kintu kya zikiriza, si kintu kya bakarizimatic, kino kya bwa Katonda. Kubanga kino kikwataganya omwoyo gwo n'omwoyo gwa Katonda. Nkolagana gy'otayinza na kusobola kukikolamu ng'Omwoyo Omutukuvu taliiwo. Kambeke enyirize nkusomera wano, ekyamazima eno y'enzivuunula ey'endagaano empya, ate nga enzivuunula ez'enjawulo kino zisobola okukiggyayo obulungi ennyo. Enzivuunula ya Kabaka Yakobo ye ekiggyayo mu ssuula ey'14 nti oyo ayogera mu nnimi aba ayogera eri Katonda so si eri abantu. Ekyokusookera ddala omuntu bw'ayogera mu lulimi olutamanyiddwa, kagamba kye kiraga nti akabonero akalaga okujjuzibwa Omwoyo Omutukuvu. Ekisookera ddala aba talina muntu yenna gw'ayogera naye, aba tayogera naawe, aba tayogera nange, wabula aba ayogera na Katonda. Tatagamba nti aba ayogera na Setaani. Omuntu bw'ayogera mu lulimi olutamanyiddwa wano, njogera eri omukkiriza eyeenenyeza n'akyuka nadda eri Mukama waffe Yesu, Katonda n'ambatiza mu Mwoyo Omutukuvu. Kati omuntu oyo ali bw'atyo bw'ayogera mu nnimi, aba ayogera olulimi olulungamizibwa Katonda, oluba lulungamizibwa Kitaffe yekka. Bwe kiti ekyandiko bwe kigamba wano nti oyo ayogera mu lulimi olutamanyiddwa oba ayogera mu nnimi, aba ayogera na Katonda. Teri muntu n'omu aba asobola kutegeera kubanga by'ayogera aba ayogera byama. Aba ayogera byama mu mwoyo gwe. Kati enzivuunula endala yeegamba nti aba ayina by'ayogera ne Katonda nga byebuziba nnyo wakati waabwe ababiri ye ne Katonda. Oba oyagala okubeerako n'ekiseera ekifaanana bwe kityo gwe wakati we ne Katonda,
Kati kigendera ky'okubatizibwa Mwoyo Mutukuvu kye kimu ku ebyo. Olwokuna bwe lugamba sula ekkumi n'ennya Abakolinso ekisooka nti ayogera ennimi aba yeezimba yekka. Bw'oyogera mu lulimi olutamanyiddwa, omwoyo gwo gwe gubeera gusaba era gwe wennyini gw'obeera weezimba kyo kye kitegeeza. Kati enzivuunula endala yeegamba nti bw'osaba mu nnimi weezimba mu Mukama waffe. Era bwe tweyongera maaso Abakolinso ekisooka olunyiriri lw'ekkumi n'ennya nti kubanga bwe nsaba mu lulimi omwoyo gwange gusaba naye amagezi gange tigabala bibala. Omwoyo gwange guba gusaba eri Katonda, omwoyo gwange gwe guba gusaba eri Katonda ati Katonda nga naye mwoyo. Kati nsobola okwera ne ngamba nti kale Mukama w'omukisa omuminsani gundi ne bw'ati nnyina w'enkoma, naye ate omwoyo gwange gusobola okukusaba ne gukwatagana ne Katonda, nsobola okubeera ddala nga nsabira ekyo kyennyini Omwoyo Mutukuvu bw'abeera nga nnyamba. Ekyo kye kibeerawo bw'obeera ng'obatiziddwa mu Mwoyo Mutukuvu. Era bw'otyo n'olyoka ofuna okusabira mu nnimi okungi. Ayogera mu lunyiriri lw'ekkumi n'omukaaga, tukyali mu ssuula eno ey'ekkumi n'ennya Abakolinso ekisooka, kubanga bw'osaba omukisa mu mwoyo, ng'osabye mu mwoyo, Katonda gw'obeera owa omukisa, Katonda gw'obeera osiima. Kakati ate enzivuunula endala yeegamba nti bw'osaba mu mwoyo, obeera otendereza Katonda, omwoyo gwe guli mu kutendereza Katonda. Yeeyongerayo bw'ati n'ayogera mu lunyiriri lw'ekkumi n'omukaaga nti obeera weebaza. Kati olw'ekkumi n'omusanvu lugamba nti kubanga gwe oyinza kuba nga weebaziza bulungi. Kati Pawulo bw'ati n'ayogera mu lunyiriri lw'ekkumi n'omunaana, neebaza Katonda kubanga njogera ennimi okubasinga mwenna, ng'agamba nti nze ennimi nzibeeramu buli wamu wonna we ŋŋenda, nsaba mu nnimi, nsaba mu mwoyo, kubanga mbeera neezimba, mba ndi mu bintu by'ebuziba nnyo ne Katonda. Kati nno Dabi bwe namulaga ekigendererwa, kati abangu ago kyali takyakirabanga eky'abakarizimatiko oba eky'abalokole, naye yatandika okukirabanga ekintu ekya Katonda. Ne mugamba nti Dabi, osobola okwebaza Katonda, osobola okubeera ng'omuwa omukisa, osobola okwebaza bulungi Katonda. Ne mubuuza Dabi ekiwaali kyagadde, amaaso ge kwegamba yalabika ng'ekintu akitegedde nnyo. N'agamba nti kyoteekwa okukifuna kuba nti wabaddewo n'omu yali akinnyonnyoddeko bw'atyo nti nze bwe nsaba mu nnimi kinnyamba okubaka engeri gye nkwataganamu ne Katonda, ate nga bwe neezimba nze mwennyini nga kinzizaamu amaanyi, tewali kanisa n'emu yali ekinnyonnyoddeko bw'etyo. Kati ne mugamba Dabi, kino ekyo tosobola okukifuna kaakati kaakati, waali agadde okufuna okubatizibwa Omwoyo Mutukuvu oba nkuseeko emikono, amaanyi ga Katonda gagenda kukkako. Katonda agenda kujuza n'Omwoyo Omutukuvu olyoka obeere n'omuyiika nga butandika okusaba mu nnimi ekyo waali kyagadde. N'agamba nti kino nga kirungi nnyo, nga kinyuma nnyo, kino kyebuziba nnyo. Njagala kuddayo eka olwaleero nga mmaze okuva wano ku mulimu, nzifukamire ku maviivi gange mu kisenge kyange, nsabe Yesu ambatize n'Omwoyo Omutukuvu. Emugamba nti weewaawo kirungi ekyo Dabi. Yankubira essimu nga wayiseewo ennaku ntono, n'agamba obulamu bwange bukyusiddwa. Nakoze ekyo kyewandaga nti era kino kintu kya Bwakatonda, kino kiri ku ye yekka. Omutima gwange bwe gwaggudde weri Katonda ne nga ndi Mukama njagala kukusinza, njagala kutendereza, njagala kukusinza. N'agamba nti amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu ne gakka ku ye nga mangi nnyo, yali takyasobola kuyimirira ku bigere bye. Katonda n'ambatiza mu Mwoyo Omutukuvu mu ngeri ey'amaanyi nnyo. Mukwano gwange, kino si kya madiini. Eno y'engeri gy'oyinza okukwataganamu ne Katonda, ngeri gy'otakwataganangamu naye. Bw'oba nga obatizibwanga Mwoyo Omutukuvu, lwaki tukwata Abakolinso ekisooka essuula ekkumi n'ennya n'otunuulira ebyawandiikibwa bino bye nkulaze olwaleero, n'oleeta ebyawandiikibwa eri Katonda n'ogamba nti Mukama, kino kikwata ku gwe wekka, sikiri ku nze. Kama tekikwata ku ono oba ow'ekkuŋŋaaniro lino oba kikwata ku ky'abakarizimatiki, kino kikwata ku gwe wekka. Njagala kubeera nga nkwagala Mukama, nga nkusinza, nga neewaayo gy'oli, mbeere nga nkwatagana naawe n'omwoyo gwange. Ekyo kye njagala. Era nga bwe twasomye mu ssomo lyaffe eryasembyeyo, Yesu yagamba nti bw'obanga omanyi okuwa abaana be ebirabo ebirungi, tekisingawo nnyo Kitaffe ow'omu ggulu ye bw'abanga asazeewo okuwa ekirabo kino. Kaakati kaakati osobola okusalawo n'omusaba ekirabo kino n'okitwala olw'okukkiriza.
kama bawo mukisa.